Christopher Bwanika asinse kamisona mu government ezebitundu Harris Lubega ne bakwatagana ne bannamateeka ba Buganda Land Board nga bakulembeddwa mu Matovu Ronald okulambula ettaka lino eririke enkaayana. Atwali Sazali ya Mawogola Muteesa akulembeddemu omumyuka we Suzan Namukwaya ne balambuza bannamateeka ettaka lino era bababuulidde ebizibu ebiririko. Okusinziira ku mirerembe tegibadde emijwala kyakuwo naye nga amawulire g'emawogola ekyamazima embuga ngatuusa era byebigere bino ate nammwe ne mbayita mbeewo okumanya agava luddawa agava embuga mukama wange Ssaabawolereza wali ajja tubuulira akawumbu n'akaga. Bano olumaze okulambula ne batuula mu lukiiko ku kitebe ky'eggombolola lya Mijwala nga wano Kamisona Harris Lubega agamba nti bazze okufuna bwino n'amawulire gonna agakwata ku ttaka lino basobole okufuna we batandikira. Ssaabawolereza abasaba nti byo amawulire agabagazze kiba kibasabiddwa okukola ŋŋamba mu bukulembeze buno mukikole naye ne ttiimu ye akola kyonna ekikola ki ekisoboka okulaba nga enteekateeka Muteesa Sseradda Muhammad ategeezezza nti amawulire gonna gatuuse embuga agakwata ku ttaka lino era balina essuubi nti ensonga bajja kuzikwata mu ngeri ya kisajja kikulu. Baatwebaza kaufuwe nagwe twakola paka olwaleero. Kye nsuubira nti olwaleero ebikulu byonna bibeetisse bijja kutuzaamu essuubi. Wadde nga tulina okusomozebwa okw'okungulu ne munda. Abaami ba Kabaka ku miruka n'amagombolola nabo bakkaatirizza ku nsonga z'ettaka lino. Nti ate era waliwo omulala eyalumbye. Tujja kubasaba nga muva wano nawo mutuukewo mulabe oba beetaaga okwongera ku fayiro oba beetaaga okulabula ne baba nga bakoma awo. Kubanga ekkooti bw'egamba nti ensonga zonna eziri ku ttaka lyawo teziddamu kubaako kikolebwawo. Aye n'olaba ngeri yasima ekinya asimba omuti asimbe n'ebitooke. Abakulu abo emmere yonna bajja ne bagifuuyira eddagala ly'omuddo n'ekala. Abantu bano abamu baabayisaako amasasi nga bw'obimanyi bw'ozze obigoberera. Kati olwaleero bwe babeera nga be bantu abagamba nti tugonze ndabawo Bayibuli kyeyogera mu Matayo 24:25 nti muddira amalaalo ne mugasiiga langi enjeru ku ngulu naye nga munda gajjudde amagumba g'abafu. Evelyn Nakyejwe ne Noah Kintu, BBS Telefina. Simon Senkai nawe osobola.